chane mbategeza ka abawala, that's why they are losing it, and that's why we are having high numbers of HIV infections amongst the young women, adolescent girls and young women compared to boys. Ensonga lwaki abavubuka musajja abana abakazi bangi. No, ashaje tunamu kino ekintu wammanga ye. Men we have gratitude ye tulina okumala kwa the most fueling thing it is lack of economic empowerment. Abawala tebalinamu and they lack gratitude. Navuka batebalinamu naye bamuleka nako gamba nti nze ni musajja kitegeera I can do with or without money. Nekati y'omuwala ajja kulaba I can do without money. Kitegeera. Yes, and for example, so kati omwana kajja kola she can do without money. She needs sanitaries kitegeera. She needs good things kitegeera, good life. Of course we twetaaga good life, good stuff in our lives. Naye kati asayenga sente zitena wa kuzijja, then they'll have to go obviously for either sex work. Kitegeera sex work and sijjaga nti agenda kukuba yetunde. But in many ways I can be on my WhatsApp to me say I ship my thing. Jangu tulabe kitegeera. So kati mukujjoka of course mba ngenda muwa sente. Esi nonya sente. Tutandikide mu mbozi za sente. Omwaka bannaye akasente. Anyway, tukwaniza ku Talk with SES Media Uganda. I Talk with SE, thank you so much aba subscribing. Ale nyongero basaba namwe abape mu subscribing. So akasente yensonga gye tubaddeko wano ne mukulu Adad. Nga twogera ku sente zibuze naye woba omanyi nga tulina okusobola okukolera oluseke. Oba gutega luseke. Yes, wala tayaga luseke. Sinza butakuba luseke guno omwaka. Actually nakwogerako previously. Nabagamba 2024 was my last year of making money legally. So now if it means applying illegal terms. Customer takukwata. Kastota take a human sacrifice. Yeah, of course. I was with the girl last time. Every time we move women, but we sex objects. Era baba mayibuli muwala yenna yagala sente era muwala yenna yeetunda. Kanaga kati sawa alinaku sinatege ekibatu. Ogamba nkujjamu naye. Later. Ne oba yeekuuma simanyi. Of course, abana babonye okweberera. By the way, there's something I've discovered, yeah. Amanyize bado nyo mu space ya HIV, nga service provider, nga service recipient at the same time. Yeah. So I have user experience in both ways. So kati twakolanga kye bayitanga moonlight outreaches, yeah. Moonlight okola ekiro. Twagenda katugeze kati nga mabala kyagali munagамanyikibwa. Mabala gaddala. Gali katala for example ga yakamosha nga bojera bali ghetto tugenda yakamosha kabala. Ne twapinga at night kufasanga game ya kawungezi paka sawa nga 3 ogweshiro. Nga tuli muka tukebera ba sex workers besazo so bafunira mwezo. Nga tubakebera chakwanga surprise twagenda ku street ze mbalala ku high street. Ne tukebera ku ba sex workers nga 10 nga tekuli positive nogo. Kitegeza bonna beekuuma abana babeera balamu abo ate baagala nnyo. Bamanyi okwekuuma bamanyi kye baagala ate kati bano abalala bano betulowooza nti bo abeefula nti bali legit abo bafatula wano ojja kuba okumye mabudo kati nze nkuwulira amazima nze ngambye badde mu HIV nga service provider ate nga service recipient weganye ne expense ya mirundi eki. So ba sex worker bano bamba abalamu abasinga sigamba nti abamu era omuntu omu ng'ojja sanga ngali HIV positive. Naye abasinga and they have information cause and they take it serious. Kyomuyigiriza jagenda kyeyigirize munne. As a start teri sex worker atamanyi mbuno waliwo female condom. Teri sex worker atamanyi ku PrEP ne PEP. Naye bano abawala abalala abeefula bano class women ye tonjogera cause seetunda. Kino kankikubulire esi. Namaze okudiscoveringa tewali muwala ateetunda kiri bwe kiti esi tojja kujja ngambe nti nzijjamu nkujjemu kitegeera wabula kiri bwe kiti bwe nkuyita jangu onkyalire of course mba nina okuwa transport naye psychologically wompadde kyengenda okubeera sente ezo tuba twegase pazi nga seegase nawe teweegasa zilonga zozze mbakaleta obudde wange mba nnakoze eti onzije waffe nedda onkubidde essimu
Abantu sagana. ISC, how are you? Nizo ganne gairira. Nanga jangu nkulabi. Anti kachiri bwechiti singa secho teri msajja adibadawa mukazi transport. Psychologically. Gishirowooza. So abaza kulabako bulabi. Of course nebo gamba nti akatwetwega tago batofunamu. Sina kyenfunamu. Atwale eri naawe. Sina kyenfunamu. So Chekati go chiri choraza kyenfunamu. Muna mba munyumiddwa. Yes. Muna mba munyumiddwa. This thing is not. So kati oyagala nzije nkujjemu twejjemu ntambule ngende. Ekyo kyenye kiba kiggwera. Kiggwe. Lwakuba nti mu Uganda tojjamu. Kiri bwe kiti gye bali. Nga tojjamu wa sente. Zinalinako n'omuwala nga mpa neza Uber. Naye abawala abagaba sente mumanyira. Kati mumanyira. Kati kyoba abakyali kituufu. Mumanyira. Kyali kituufu. Yali mutuufu okumanyira. Olwakyo gala nti biki bye yakolanga olabe nti akumanyira. Of course nze namugamba nga sijja kujja nambuza nsoga nga sina sente. Transport. Kati nagamba lwakyo ngamba tolina nayagala agenti asosindika Uber njewe ekyokwekwasa nti tewali transport. Katala kyo ekiŋŋaanya okujja kitegeera. Ngaye mwenyini yataddewo embeera lwakyayagala ndabe. Nga amanyi ebintu obigusa. Kitegeera. Naye mwakoma sinawe nze yamwe munyankole I'm so proud nzija kumpa no percent mbekezi gonna kwetolo kumanyira nze even if it's a job me I have accepted one thing about me and I've appreciated it. I will never lower my standards no matter what. You're right. Yeah. Tosa tolowani nga regardless of bana abantu bamanyira oba musimanya talaba I say I'm a naturally positive guy and I'm not afraid of saying it. Bakazi banji bajja mu box yange ne ba sharing their stories zaabwe era gye tulaga gye tugenda okwogera ko olwaleero. Omuli abali negative, abali positive, omuli bakadama abe Uganda wa kitegeera. Naye what I've accepted on myself, I will never lower my standard. I'm so proud. I'm a proud Munyankole. That is the same Munyankole. I'm proud. Sure, you're proud Muganda. You have to be proud of yourself. Yeah. Like you don't have to look at me as someone who is vulnerable. Stegera. Hey. Ngetago obuyambi. Tojja kumanyira nti kulokuba osazeewo njagale then you think you're just giving me a favor. Stegera. Wewe tubalowooza yesi. Bana Uganda. Isha. Nkimanyi nawe wabalabyeko. Olina jjanga naye akulaga nti akuyamba buyambi. Tolasa kunyamba kunjagala. I want to be honest with people. First of all, nze nkyali gold. I told you. Let me tell you something. Nze kati nga tugenda ddala. No one can love me. Nongamba nti onyamba buyambi. Ngoyina sente nyingi nnyo because kati alaba awo olumu waawe wentunuulira. Of course, ate katune ku sente. Alaba ne ku sente nawe still. Nze nyina era still nje kukwata looka. Nga nawe akwadde ompa sente mmeka. Ojja tuuka muri wesikemo no gaya kyasobola ogera nakwadde mu wa sente. Ino tuuka wali munda kubeeremu. Kitegeera. Guno omwaka gwa 2025 bw'otankubira simu sijja gikuba. Era I want to njagala mufune conversations n'abawala abagala abasajja abagaga. You know rich men bamanyira ate yogedde ku bintu y'okumanyira. Akumanyira simply because simanya kwayo sente. Ate ziba na nyingi kwa kwadde mitwalo ng'etaano oba esatu. Ezo ntono. Mwebali ngaso kukwata akakadde n'akakuwa. Mwebali. Ne anyway segamba sente ntono oba okitegeera. But akomuntu kabeeremu. Tewali sente ntono ku nsi kuno. Buli sente ina omugaso. Esinze sina sente zengana. Zesine bonga 2,500. Jegena binune mu sweet. Sijja bigana. Nze sente nzikiriza sijja zigana. Naye saagala kummanyira. Kubeera asobola zikudira nga zino zezikuleta okumanya kwata sente zo. Abasajja by the means jagana njagala mufune conversation mufune conversation n'abaana abawala abagala abasajja abagagga. Which men ntera okufuna abantu nga bwe bankubira ku simu abasajja abayiga abasente abo abagamba nti you okay abasajja bonna bakina mu mindset zaabwe nti all women want money. Kati oli nakwata sente nga bwazikuwa.
kati yena alowooza you can't move simply because akwa sente. But now let me tell you, I want to tell these people. Tell them. We want to we want you will be there. You support me and I get someone who respects me and don't stop by ku sente. I got church. That's how the why babe said nze more sente. Kati you know. Okay, I'll eat your money. Mfuna afako, mfuna anjagala, mfuna andaba mu value. Kato ola choyegedde. Kino ngenda kukiza ku side yaba employers. Many employers kankolese example ya mafuta. Abo kategeze kali sija kugira company name ne example n'abatunda amafuta fuel stations. Osanga manager obanga nanyini fuel station eyo nyini nga bana bavuka abali ku pump aina engeri jabogerera mu engeri y'ekisiru nene irabira okumanya ntoyo mvuka gwali bukumanyira ate yakola sente ngova ku muntu akunganya obukadde butano bwa sente ku mafuta awo nato tulako na 10 nazo nazikuwa nata duka nabo oyo muntu omuwe ekitiibwa ne ba boss tebaagala kitegeera ne olokubala atanga nosanga ngo omuntu oyo gwakozesa amuwe emitwalo ngano omwezi obana mwetano osa 5 kale kazi yenyize tetala sukana mitwalo 5 abasinga bagabira omu 5 kwana neyo omuntu goye mitwana ngakwata kashu obukadde 10 n'abusoloza n'abukuwa muri muno fuel stations z'amafuta ngasokola nga buli pump sokola obukadde 10 no mu Kampala mwezi ziri mu busy places unadamu ze zakola amanyi nene osanga ngengeje bayisamu abakozi bannange nga yanjawulo enyiza ate kati eyo njwadde example ate company nyingi ziri bwezi kyo nga naye biro okumanya nti ono omukozi aliwo ate ku side endala naye aina kyagatta ku company kuba ba boss balina mukana akanta akagamba oyo ne bwagenda abagala emirimu bangi ate that's why they go wrong. That's why you've seen some companies fail in Uganda. Kyekizigwisa gonalowooza nti ono omukozi bangi abanonye emirimu ono manager tayagala kumpuliza bangi abagala nyo kamugobefu ne manager omulala naye kumata ono manager ba customer babadde akoze ate abadde amaze okuyiga business asobola okugenda akolede same business buli customer abadde ajjeewo agende ewoli kisoboka nina mukwano gwange abeereyo ayina saluni Katooke yalina engeri gyayisaamu omukozi we nga si ya mulembe yalinamu omukozi amusalira enviiri kati ffe bakirya nti abasalisa enviiri mu masaluuni saluni ne bwe bamba basala abantu nga 4 buli kiraya nti abaako oyo amusala kati nze olaba nze nali nkyabeera mbalala okuva 2020 okutuuka 2024 badde nsalira mu saluuni eki bwe najja e Buganda saluuni gye nasooka okufuna still eriyeji sinagikyusa ate ansala alyogo era ndigikyusa mpozi nga naye amaze osenguka ng'avudde mu kitundu omwo oba ate era kimpa ne hard time panisooka neza munene ntandika okukola 7 nga nsaliseewa egamba naddala kati ngaze kasitayiro kensala kano omuntu alina omukono myanza okulwaza ebiguuna kitegeera akati kugina emyaka olwala ebiguuna mwattu naye boole omusajja balina ebiguuna noddo balaba netwala ebiguuna nga tukyali bato twala ebiguuna twabifunanga tutya zinde ebintu ebyatubako byendudde okulaba ebiguuna ebyo ebisente ebyo kiza n'okujja nayo kijjawo nga kyeru naye ebiguuna ebyo kati laba twasomeranga mu masomero nga manene kati nga basala mwena enviiri walabadde kawo Sunday yonna nga bagenda basala enviiri kiki kagamba nga mwena mulina ebisente awo olunsi byavanga wali ne babirizaako nze ndowooza mashini nga tebagiteekamu na ddagala I remember nawala ebiguuna ndowooza okuva mu primary 1 up to nga P5 nga bikyantawanya byajja kunvaako mu P6 awo P7 nenge eyo mbutewe ng'ebiguuna byafuuka ebiguuna ebisente nga kisobola okujjanga wano ku kyenyi nekigendanga wano ku mukono ekisente like wegamba so kati ogenda okulaba ngamba erijje bwasalira enviiri kasitoma waavaayo omanyi asala enviiri oyo gayi badde ekyakunyumiza kati oyo gayi boosi amala amugoba kitegeera oyo amala okumugoba ffenna abali basalira mu eyo saluuni abavubuka nga 30 twasenka gayi ate lwamugoba oyo gayi n'akola saluuni eye immediately the next kyali kizimbe kyekimu mukakorido ke kamu
yabokayo emulyango omulyango gumu na ogwaddako nga gayimu akolera era ffenna abayingiranga mweno sawuni twasala bazino tudda wali kwa twatukanga ntugamba ii gayi yalazeeyo bali bamuyita muyindo nga musajja mukonje gayi yalazeeyo muyindo yabasooka kunnimba nti yagenze ne mbaga nja kukomawo nga waali bagamba leko nakuse ne bagamba nze oli yansala ne ndowooza nze nzekka akyogera ngendo tuuka eri bwe balaba nga ngenze ne bagamba nti wamma wuuli wali eri mu maaso ne ngendawo naye muyinda ansale nagenda tuuka mu saaluuni ye nga mulimu olwedde abantu 6 abalinze nze nga ndi wa 7 ne mugamba katukola bwoti ne muga gira osala abo bw'osigazaawo omu mbiipinga enziri nenga sijja kugenda wala era nja kukuuma oyo gayi abansala so lumu sikyavunanyizibwa era kyavunanyizibwa because waliwo n'aba employees we balwawo abafuuka ekizibu mwebali nabo abafuuka of course this thing goes both ways. Sometimes we should not nail only the employers only the bosses mulimu ne employees kubana employees mulimu nafa kuganga sijja kwejja mukwana nkyali mukozi bakyasobola kunkwesa nga empisa zaffe nga sizaamulembe the employees abamu tetulina empisa nungi we should look on our social behavior ngeri tweyisaamu eri bakama baffe naye waliwo eŋŋombo ze gyenjagala owakala nayo eŋŋombo egamba mbu omugagga tasobya ekyo ekintu nedda omugagga tasobya nedda esi omugagga yes omugagga tasobya but nze ŋŋamba omugagga can learn something from their employees okitegeera yes tasobya but be with humanity. But for me what I think maybe mayinza baali bankozesezaako ko fenna bali batukozesezaako ekyenjawulo nti kati bakyankozesa I'm my own boss. Yes, and that's good. So naye waliwo ebintu ebimu byotunuulira abagagga bano omanyi the problem you meet omugagga kituufu business agizimbye agimanyi kati yena akimanyi nti the boss is always right. Kati woba oluusi oba oyagalamu ku ideas endala oyagala engaging oliko kyomugamba ekyo mugamba naye wano lwaki tetukola bwekiti waki twakizaawo nga omugagamba eno business yo ebikibi kati at times what we do is we keep quiet and we see things move the way you want to because era fe abakozi tajja kukola nze olaba nze mu bulamu buno obwensi nze nga nze ku level kwendi nze sikaayana muntu yenna okitegedde nze wenzijja nga tulina yetwogerako I listen okitegedde I always listen to people naye nze wenzijja nembako kyengane nga mamanyi naye kino kikyamu twakikoze bwe tuti nanga esi tamayi byogerako ki bino bintu bikoledde ebbanga dene okay I don't know whether it's a bad character. No, it's not bad. But people always tell me, is a sigaza bulamu buno obwensi. I keep quiet. Nsirika buli kimu ndaba bulabi. Every time when ngezako kunyonyana ndaga nti gwomanyi okusinga kyenkugambye wakale goyina idea, I respect your view. Nenkuleka. Wabula saagala oddemu ngamba tekiwangamba kyali kituufu. Because by that time I won't have your time. And I think we have that thing in common. Kubanze naye kati lyekkubo lyenayolekera esi sikyakaana esi woyimira n'oŋŋamba nti that glass can fly nanga nze honestly njira bye glass terikadde kyoto it's a living thing you let it be so ngamba yeah it's true it can fly tukkiriza bukkiriza by that yes it can fly kitegeera era nze nayembera n'omuntu anyone nga tutuddeyo gye tunyumiza tutuddeyo mu mbozibozi zaffe nondaga nti kiri bwe kiti automatically I'll let you be. Exactly. Sina nnyo budde. I'm telling you. And when I dropped that thing, someone said I'm just arrogant. No, I'm not arrogant. Me, I choose peace over drama. Nanga ntwaloza ndi arrogant. Checho. Abambaloza tino tuli rude. Checho nakugambye oli mukisanga ndo akatandika eno show. Nekugamba don't lower your standards no matter what. Know your worth. Kitegera. Me I know my worth. Yeah. Hey. I know my worth. Anyway. Anyway, so bale tuli ku mbozi zaffe ziri eri ez'abaana abawala. Well, on that perspective, abaana bafuna HIV mu ngeri eziri weird ze batasuubira unexpected ways. Yes. Kino ngenda kyogerako nga nkinamu experience nakyo kukyanga
ntandika okukola public disclosure ne wena joining era TikTok kale emikutu emirala ngo gizadde bayi naye ku TikTok okwo almost every day ali agitutte bakale wade bagitutte mu nsendala iga tucharge ina fa batali ba iPhone user tucharge pozi ba iPhone 16 wade bamaze ovako wade bavuddako ne 15 and below wade bachaliko na so gundi eyo on that perception almost every day okubeera amazima ofuna yo muwala ngamba either yafunye yabadde exposed ku HIV oba either akatestinga positive oba either ayagala genda testinga oba kagamba kale nenga ofuna yo omuwala atali yo omukale abawala 2 ku 5 2 to 5 girls every day abajjo okungamba related stuff in my inbox bakuba sagadde kuzijja for the purposes of confidentiality. I'm a professional, so I love keeping people's information confidential. I keep them anonymous, but I guide them on what to do exactly. So for example, engezi chances okuba weird, they have always been having sex I can call it in a reckless way. Yes. Kuba esitu twogedde emirundi mingi wano nga tukubiriza abantu agenda okwekebeza. Bangi tubagambye okwekebeza buli kadde tukyogerako. Abantu bagala nnyo okulaba okupimisa amaaso. Pimisa amaaso. So someone alaba esinga ashitasa kubanga. Nakola ekyo kitegera. Naga estasa kubanga ina HIV. Nze kati nze kenyini kama kwogera. Nze abaana baja mu inbox ya nagamba, but are you really HIV positive or you're just being paid to say that what you're saying? Nga balaba olimba. Kinini kye balaba? Bakwekwanira. Ogambira kuba jagadde bakeeping anonymous. Don't talk about the names. Yes. Baje nakukwana. Please be my man, please marry me. Anango banzo ku disclose nti you have HIV. Kati ngugambye vane kubano bemba mbusa. Ne kuli bakadama ate abakadama ndishu abasinga nawulira konta wali positive ne kiba kizibu nnyo sanga kadama ali positive baba bakebera tests nyingi bagenda bali negative nze ne bakadama ne bizibu nnyo byakosesa nze bakadama almost balinga bana ne bakuba bili abina nabo yawedde bana nyambaleka mwogo omwaka waina nanga bakwana oba bakwana This kyakwana. Nzina gaze nira. Bakwana. Ngaleta ne sente nakusindikira nakubuza esimu yoki. Ate akusamba bero mali yenene. Bana bambi bayina sente. Ala kadama kuwadde sente aba kwagadde. Kadama bakodo by the way. Tebagaba. Ne bola bazi kuwadde aba kwagadde. Kati bonna abadde bakuteka mu musimbi. Ne kati ngandowozaamu esi. Sijja kuddawa atende sente za kadama ataka mu Uganda nga simwagala anteka ku TikTok anangire ushitegeera kadama balina ebintu bye bakola ebintu bitategerekeka ndiko gabanayo no mvuka sente zange bishitegeera nenga ndo wali sende ndinali sende obo lyao geno kulaba ka message sha nzolo ayasoko zinsindikira Zasoko okulyako zenyine zasokera ndale za kadama twali mu 2020 nanga yakatandika mu January ngene wavu ubira mu January oshitegeera nali ngenda kusoma lwa mukaaga kati bali wakutana akawungezi nenga sirinamu era nga nina kakichali wagenda ngenda okubira simu mugamba mpemu ekyebiri kinatambuza mu weekend transport to and from neze nayako mu campus otambuza obulamu. So kati manchalo zisawa game kwa namaze kuba nesimu yoli ngeganya okuyitamu. So kati sawa game awo kadama napa message. I feel like sending you money. Where can I deposit it? Nendo woza asaga. Ne mwandike namba yange ya bulijjo ne MTN gyonkubirako. Nje mu ati. Nako chai. Nasa awona ngamba yangamba network eganya okukola. Nga badda asagisa nangamba mpa Airtel. Nje mu. Tewaita second years nga ka message kazidde mtolo 15 nemubuuzo mpadde zaki nangamba njagadde bagazi zikuwa njagadde ko kyayo nangamba nkwagala era mba nina okuwamu kati ogwo mutadde ebbali
waliwo omulala yambuuza okola mulimu ki by then ali nkyakola naye nga nze sitera kwaganya okukwana kitegeera respect my money sina gafulumya ssente ku bakazi kati ebyokukwana sawo nembyesonyiwa era oba tolina ssente era abakazi biveeko so kati namugamba wayi nze sikola naye ngali okola ngakola nambuuza okola ki naye nga what else do you do namugamba nsoma naye sirina mulimu nti gweyakola nti guliawo namugamba njiriba ndi muyiribi neeyi nanga tuition omugjawa namugamba muyiriba nanga it's okay next time you get started with tuition gwe ngamba siniŋŋamba katego kyono kaabala nze omuntu ekisooka tamumanyi andabidde ku tiktok kitegeera afunye bufunye namba yange ya WhatsApp netamanyi wawe embeera amanyi kimu nti ndi mu Uganda ne Uganda nnene kitegeera tamanyi nti oba bwanaakoma wajja kunsanga oba either nkyali mulamu obanga wendi oba ajja kundaba oba tajja kundaba tabimanyi ne naŋŋamba ekyo towooza nenga kati kadaama akuwe tuition nga kadaama mala okulya ssente zo okama wane Uganda nga sikwagala atudde mukunnange oba weddi kitegeera nensirika samuddamu awo ene najja nanjokyayo ekyabiri awo lwali omu nga naye kyakulyako babiwoze babikolanga bingi naye I'm keeping them anonymous so kati tudde ku mulamwa gwaffe badde bakootyanga ana bagaba ssente ante kati alaba eno generation gye tulimu ya abakazi mbadde ne gap emu nti mumanyi nti mwe bakwana bokka naye naffe abasajja batukwana omukazi abeere nakugamba guuni nkwagala naye nkubulira nze bajja kunsanga mu kisenge kyange nga nfudde nga bagamba ekyamusse feeling undisclosed feelings na feelings omuntu naye sisobola kuyimirira kati nkwane musajja sisobola era wemba nga logo nakwana bambi jangu onswazi nkubulira wabanga nkyakanerabye nga ina jangu onswaze wona abirakana talk about that naye sisobola ate tekika makwekyo wadde okuteekawo embeera nti kale sijja kukyoga naye kanteekewo embeera nga yonna ajja kukitegeera nti mwagala I can't. Kati. That's how proud I am. Kati nze zine ssaawa abaguno omwaka wenjogerera bwabanga waliyo naye olina ekintu kyoyogedde tugenda kudda waawo nti aba 224 wabaletse ne bagenda naye ng'omaze okulyako akasente akawera ndowooza n'ogamba ti nno ndiddeko kano kale kambalekere endala ge mazima nti olaba abakazi muli wanjawulo ku basajja especially when you go to relationship wise nti mwe you love with emotions but for us you love with I think we just psychologically love the things like this. We may not love you, but we can make you feel loved. Bintu biri byanjawulo. Esinyizo obba sikwagala, but I can make you feel loved, feel like you have the best man in the world. I make sure I check on you randomly. I'll give you money for either milk, you know. I buy you sanitaries. I pay your rent if I can afford. I feel your car, you know, I send you money for lunch, you know. I call you for dinner. Nenga sikwagala, nenga I can make you feel loved. You know, I hold your hand in public. I even post you, nenga sikwagala. But I can make you feel loved. Nembe kati gwe nekuteka we nkwagala. Kati omala okole of course omala asinga ajagwa we mwagala. Kitegeera. Na abasajja munansanyi wajagedde ebyama byamunaye. Kitegeera. Kati bwamuteka w'omwagala of course bw'aba alinamu bano abawala abaakola abajja kujjata ebintu byayogedde byesitegedde. You give me even money but you don't love me. Nga sikwagala but I can make you feel loved. Katenza mukyala tekisoboka. Kati abakazi bo abatakwagala abatakwagala. But what I think ku mukazi abakyala otulaba. What I think ndoza waliwo abakyala bali emotional. However, waliwo abamu nga omanyi nti waliwo abamu nga balina that masculine energy in them. Onfuna? Nkofuna. Kati nga ate bo nabo okwagala kwabwe kuli logic.
Chobola bosobola okunsanga wano. Nga I have different men, like 1 or 2. Mine like 2 or 3. Kati nemmanya nti omusajja ono ali bwati. Nono ali bwati. Nenjagala oli bwati. Oba kitegedde baliwo basatu. Naye ate ono ate oli wadde oli gwenjagala naye ate tasobola kumpa byenkola ki byenjagala. So naimbeera naawe I know sigenda kufumbirwa. Kitegedde nkimanyi ki naye ndirayo because you can pay my bills, you can do my what. Nenkulaga omukwano gwonna gokola ki gwetaaga. Nawe noloza nti nkwagala nenga mugakatona mugusikola ki. Sikwagala. I love the other man. Kugamba gwe omutima gwange guliwa eri. Negwe nemberawo simply because nakyengenda okujjamu. And no abakyala bategibali. Nga tuyina abantu baffe basatu. Nenga nagwenjagalako yoli. Je bali nembera nawe emyaka ejo. Abakazi ebera ndozanga 5% kuya ku bakazi. Ate abasenga we tuli. Kuba abakazi bensengazo sijja bawolereza nnyo nenga genjogera mazima abakazi batero twagala nakwati fa bayiwa y'abasajja banji abakazi baagala. Yesterday I was with my girls nimbagamba actually nalade na movie gendaba tulya ka movie ketulaba awo kabadde ka movie and omukyalo ono abadde ayagala guy for 5 years ninga guy ono alina omukyala gwe baagala because guy yabadde ava mu world family. Actually, bagiyita disconnected feelings, some sort of. Nga ina ye family ye ino omuntu gwekola ki gwemwagaza yamutekawo dda n'ewaka naye nga gayi tata mwagala gwagala ali naye nga akimanyi bulungi nti wadde amwagala ali eno naye si bwagenda okukola ki siwajja okuwasa era nga ayagala babeeraawo jesi era nga abeera nga mwaka gumu mwaka ebiri amusasulira wasula amuwe emmotoka kati omwana afuna olubuto ne ku birthday nga tanaba kufuna lubuto birthday waliwo birthday yaliwo muganda w'omwana amugamba naye bino bikoze nekyo gamba tonnayagala kuwasa muwalo ono after 5 years kene nga kibala kimunyigamu nafe nga tulaba kimunyigamu kubanga twali tetunalaba side eri but ne tugenda okuzuula kati omwana we yafunye olubuto namugamba waayi ndi lubuto namugamba tosobola kuba lubuto I can't marry you. Ochitegedde? I can't marry you. But we can only be lovers. Ochitegedde? Just imagine omuntu akumalidde emyaka egyo. 5. Golowooza emyaka 5 oli muki? Mu relationship anytime mugayo nagenda kukwasa. Kyobola sikyakola ki? I advise women there. Simbubi, I'm not being mean. Beera n'abantu bana. Kale basatu oba 2. Ochitegedde ogera kubeera n'omuntu ono because akuwa emmotoka akuwaki akumalira 5 good years amalaga ntagenda kuwasa okonya 3 mwemeka akalijukira kati okonya 3 mweta bado tukyakulaba wantu ochitegedde naye ate nga kwaba basatu oba bobadde kuliko agenda okuwasa kuliko agenda okujja after 2 years alabye ddala nga you can be a woman kati woba wabagoba because weesiguliddeko ono olaba awesinzeyo 5 years ate ye bongo bwati mayi ntagenda kuwasa yonda mukwano I be with you 4 or 3 agamba nti nkuwasa mwenanga mbagamba twechaye I'm getting married tomorrow I'm getting married tomorrow I'm telling you alikati nekira kiri ku basajja ife abasajja abasinga era wemba nkukyaye esi sijja kugamba nti nkukyaye ankati kyekye nkugamba nti there is no way ogenda as long as nze kyengezaako kugamba once you're in a relationship simanyi oba kyenjogera oba abantu bali bakifuna negayita nakutwala wuwe mweraba bwerabi okitegedde mwemeetinga out kale ogendayo once in a while takuwasangako azintakuteekako nampeta abaki oba kitegedde akantu ako tekali mu bwongo tewali nsonga lwaki osobola okugjawo abantu abalala oba kitegedde oba you get my point. I'm getting your point because anytime guy agenda kuwestinga your 5 years obigambe tino kati nadadi gwenjagala bwana jukala fe tubeerawo n'abantu nga batukwana but you know what bana nina boyfriend ninga adadi mbongo bwakimanyi
ayinza okuba kuwa emmotoka ayinza okuba kusasulira rent ayinza okuba buli kimu akikolera naye nga bongo bw'akimanyi yoronda woman tagenda kuwasa oba kitegedde 5 years otuuke bagambe naye nga tofumbirwa omwana agambe sigwegwe njagala okuwasa I'm going to get married tomorrow so kyobala I advise women you be there you obeere n'oli you be there akole backup oyende backup anytime agamba nti sigwegwe ngwenda okuwasa you be with him kati ono mugambe wayi warao bye anyway nekubakazi mweshiriye anyway nti obuzibu buli nti kale ku bakazi most of you mwinamu gap emu wano wammanga mwagala both ebinene n'ebitono kuba nze namukwano gwange Haji ayina edduuka yakolera mukazi we Haji Musafari anavuga tuleera yakolera mukazi we edduuka awo Embalala boutique lisuubuza engoye boutique esuubuza engoye eri mu milioni ngabi stock ali mu ndoomu nezi bantu no anti kuwadde example wali mu of course ye size ya city so boutique yali akamala ndowooza omwaka nga gumu nga wasiza mukazi woyo naye kwa nti Haji Musafari yani alina abakazi nga 8 no ekyo stade ebbali Haji yalwangawo okudda ewaka ng'amala emyezi nga 3 kwena manya Basafarian bamanyi ate banga Abasafari buli stage balinako omukazi so kati omukazi yali mudduuka omu n'afuna ekigayi kya boda nesitandika okubanga kyetabo ice cream ate gasumba bamekazi 3 oba 5 onawa mobile okalika machine nga kyetabo ice cream yogurt buntu bwe butyo nga omukazi bamubba omutima omukazi nga tebamubba omutima kati natuuka dda nalabanga ono wa boda yeta ice cream we 2 asinga yakola edduuka la miliyoni 2 then I don't agree with her oba kati yatuuka nga akadde galaba oyamuwasa kati watukira muwasa yali akimanyi nti gayiwa Safari awo omusango ngumukola ki ngumusalira ng'omukyala ate yo si yasoose nze kati oyo Haji yanyumiza kuba nali mukwano gwe naye kati waliwo n'abalala ababikoze bingi babikoze nakwata biri mu kamera but for me my point of view here is I'm not talking about the married people saganya kogera ku bafumbo reason because sifumbiranga and actually it's none of my business we twogera ku bintu by'abafumbo ebyo they'll say you don't understand so abafumbo we are out abafumbo tubavuddeko we are talking to people abatannaba kufumbirwa abatannaba kuwasa inti oyinza okuba nga olina like 28 years you meet this guy an amazing guy because ntera okuwa ebibuuzo by'abasajja nga banyumye ntya men no gwe bagenda okuwasa yakutuukako n'amanyi nti omukazi we ngenda okukola ki okuwasa naye nga tukimanyi nti nga woga kinyonero oli omusajja n'akuleetera okubeera awo naye nga kimanyi nti tagenda kukola ki kati are you ready to waste your 5 years kyembuuza kubanga tukale tubale you are 28 right now kale tubale kale 28 29 30 omugayi ono akuwa buli kimu naye akimanyi buli tagenda kukola ki kuwasa ayagala just mbeerawo lovers are you ready to reach 35 nga takuwasiza akuba ebirango ku 35 muganda wange are you ready so means kyengezaako kugamba as long as tebannaba kubanga ati omuntu wamanya nti abawuwa nga yakuwasiza kati wali abatalina takulinaako entitlement yonna be with the other one beera mu dating pool okitegedde beera mu dating pool beera mwomo because you will get the kubanga time etuuka gayi nze nkugambye omuntu omugambye nga nice sweetheart encha kwata nkwise ku mukono gwange mwanekani by the way olaza kati yabikola olaza kati by the way nga musajja gaba kyerowooza kombe muswali omusajja munno nga ye yasazeewo after 2 years yaga kuwasa mukazi we because muli akiwulira nti akuwulirirako ki ennaku olabira ddala okuze olina kubeera muki mu bufumbo because nkugambye gwe do you know at 35 omuyeye naggamba nti esomanyi ayinza n'obutagamba oyinza n'osanga ate yawasizza
atala uzobuli kati yo musajja libone babera 35 yaba akyali okay ate kati ku mukazi emyaka jiba jigenze kati don't waste time muri mu courtship omuyaya agitambuza emyaka 7 ate ku myaka 7 okola ensobi ku mwaka gw'omusanvu okolerawo ensobi emunyiza ago sikyakuwasizza ng'osaaga n'abasajja mukwano tova mu dating pool kinakugambyeko I can make you feel loved nga sikwagala ge mazima I can make you feel loved nga sikwagala in all ways that I can afford. I can make sure how this baby is going to feel like she's loved. You know? I make you to feel like you have it all. Nenga it's just an illusion. Nero chiwa togamba muntu. Anti kachiribwe chiti. Because you know what? Ukinesi yafena fenga abasajja kyabutonde kati esi chiribwe chiti. Tunzo banga tubera mu nyumba fenne waka. Nenga you will never initiate sex. Nenga oli mukyala wange nga bukadde azaje initiating. Nenga kyabutonde nga nosine bwongo yagala otenga tusaba ku initiating. Ng'olinze zaba atandiko kitegeera. Kati ne chibo chiti nafa abasajja. Okujja n'okukwana nga esi nkwagala kyangu. Naye atokugamba nti esi nkuchayi ate kizibu. I just maybe I can change my social behavior. I can even not change. Nsigale waawo nga mbikola nga badde mbikola nenga mutima nakutadde. Chebala bagamagezi twagafunye. Anti kati abagafunyera yabati amagezi ago twagasadiddewo. Twagasadiddewo kwa nkati amagezi. Bera n'abantu. Sokolimba. Bera bantu. Seroka sigamba bere n'abantu 10. Bera n'abantu because nze nange katinga na wobera nga weralikirira nange kulimu nabaneralikira what if abantu because you know when three dating thing on tomanya ani mutufu so if I get you nemba attached to you nengoba abalala atenga mwe ali serious I can't make that mistake as long as I'm not married to you tojanga ko waffe. You don't own me. Since you don't own me, I can date anyone until when I want to own me. Then you will make a step. It's okay. But sichina mbuzibu kubera nga ntambude n'abalala. Oli mubalala nangamba nti ayaga kumaking a step. Nja kuwa card. Oja kuba mu office yo, ugambe sweetheart, you know what? I have something to tell you. What? Ngamnange manyi. Manage invitation. Tugenda mukuchala. So katubelina ojo dandikira esi olese ka point akalonji katugenda okuzimbirako. Wambuziza about how girls are acquiring HIV in weirdest ways. No tugamba if mwagalo mutali serious funa yabala bera mupuli yabagalo. Yes. So otherwise you will be disappointed. Okuvaawo tukize ku health perception. Those are one of the weirdest ways how girls are acquiring HIV. In most events, I've had several girls nga bangamba ensonga bbiri. Bangamba me ntya olubuto okusinga HIV. Ngagamba nti kati olubuto olugenda kunsinga kati naga ne HIV ngagamba Aisha abaliwo bangi abajinda abajimize ne my dear sweetheart we can't be the same. Nze engeri gyepangalamu ne virus yange ate gwe yinza okuyisa obulala kitegeera so kati kyewegomba tokimanyi. So kati ono okubeera in the pool of lovers olina okubeera sensitive n'omanya ani gwogenza okwagala, whom are you going to sleep with kitegeera, whom are you going to fuck around with, and to be more realistic you must have an HIV test at randomly. Kuba kati nga bw'oli mu pool of lovers ofunyeyo abalala basatu oba katukuza baddo inomu baddo na hadado nofune ba hadada abalala babiri kitegeera. So kati ofunye ba hadadi babiri abalala ne kati ba hadadi babiri abalala yes ono ye mwalimu ayekebezaako badde mwemanyi ne kati ababiri bomanyi what if that they also have another pool of ladies kitegeera. So kati obegaseeko isi what does that we call in HIV tuita social network strategy. Yeah, it's one way of tracking people who are more at risk of acquiring HIV. Okeza kati esibo gyo kwekebeza nina kubuza kyekikulesa okwekebeza kyekikutumye kale ekikuwa ndetwa kibeza kumbanje kumanya my status. You want to know status if it is the reason, yeah,
tujja kubuuza when did you last have sex? 5 years ago. 5 years ago. Nduddewo okwegatta. So do you think you have had any maybe kind of blood exposure with someone or either kabenje or bachi? No. So anti kati nimuko example yezo so kati bongamba nti assuming wanga nti wafunye sex last week over this very week over yesterday or last night. So kati awonja kuuza, do you know the status of your partner? Go yabasende ongamba tutomanyi tugende maso nze nkebere nebo jago oli positive bojago oli negative so kuleka no genda nga sijja kugoberera kumala banga nebo jago oli positive nino kulemerako ondago yo guy kato guy bo mundaga nemwe nyini nate nenziremo mubuzi wadde we bakanani nebo ajanga ali positive ye era nestiru ati mbuze gada ye bakanaye kati nebo tsanga na yali positive yana kati nene zidemo na mubuzi wadde we bakanani angade na kaswani so bada inayo asani inaende kasule bwensanga kasule mubu kasula nganye na zifa ne ali yeti kitegera ishete ebiranga factor 3 bona basanga baradde kitegera ebiranga factor 3 bwete beterokola so kati kyenyini kyoyogedde yensonga laki abana afuna HIV new disease kati otuka akadde nga you had a pool of lovers so kati nga ne bafuna virus obakala olubuto tojja kumanya obalwani tandiko kubaganya ebirozo kale abamu abakazi batera okwekaza nti yaba amanyi neze kubulira amazima tudde mazima abatamanyi akumba bukumya azalo omwana alabe gwafanana ekyo ate what if I have them like my partners balinga basatu bonanga twenga nabakebeza because I'm one person kati kiri bwe kiti for you one person nebo nabakebeza naye to them I'm not one. You're not one. To them, they have some others who are like, they have some other SCs alongside them. So, those guys are just saying, today, testings, no saying ali negative. Esene mwegata. But umalo okuvao. But demo komao. Tomanyi waje yabadde. Era ddamu weekebeze. Kati yake tugenda bivako. Okitegera. Tugenda bireka. Anti katosa bireka. Byokwegatta tugenda bireka because mu world je tulimu right now. Katoyogedde kunzi having a pool of lovers. A pool of lovers. But today tinga abasajja batugamba nti abasajja bonna benda. Ekitegedde omusana mungi. Abasajja bonna bakola ki? Benda. Ekitegera abantu bonna beboogera. So you have this man. Your man mwekebeza once. Mu having a sex mu mwezi emirundi nga 8. You can even be having it almost every night. Every night. Katinga wana wako habiting, you're sleeping under the same roof. Yes. So, mamu egata almost every night. Oshitagedde every night. So, nkagenda afunayo omukazi omulala. Kyola bagamba nti sirimu mungi nnyo mu bafumbo. Oshitagedde so kati ekyo kintu. Sirimu mungi nnyo bafumbo. Omufumbo jukira ffe tubeerera bwe kaseera agamba why? Ludde okulaba badde emyezi 3 soke tukebere. Oshagedde kalate mu bufumbo is your man. Mu wakazi wo. Naye yatambudde bebeefula nti bikaseera balina okuba n'abakazi abalala. Obulwadde n'abukuleetera wa? Ewaka. So kati oyo guy kyane mbategezaako abawala, that's why they are losing it, and that's why we are having high numbers of HIV infections amongst the young women, adolescent girls and young women compared to boys. Ensonga lwaki abavubuka musajja abana abakazi bangi. No, tenamu kino ekintu wammanga ye. Men we have gratitude tulina okumala kwa the most fueling thing it is lack of economic empowerment. Abawala tebalinamu and they lack gratitude. Navuka batebalinamu naye bamuneka nako gamba nti nze ni musajja okitegeera I can do with or without money. Ne kati y'omuwala ajja kulaba I can do without money. Okitegeera. Yes, andiko example. Anti yeyo jingambye. So kati omwala kajja kula she can do without money. She needs centuries okitegeera. She needs good things, okitegeera, good life. Of course we need to take a good life, good stuff in our lives. Ne kati asayenga sente tena wa kuzijja. Then they'll have to go obviously for either sex work. Stegera sex work and sijaga anta genda kukuba yetunde. But in many ways I can be on my WhatsApp. Ntumi say I ship my thing. Jagu tulabe. Stegera. So kati mukujoko of course mba ngenda muwa sente. Naye kati the fact that sente zimbadde ku buwongo.
ebyokwekebeza that's background noise kusaidia ejja batabiraba mu makulu era ajja kujja agwe she raise her legs I do what I do she goes back she's not so sure of what we've done yeah amanyi mukastana mizimba aje sepiro sigenda funa lubuto ne HIV tajirabye mu makulu so kati osanga nti those girls because of too much desire for money and luxurious lifestyle kale okwegomba ndowooza kwasusiwe kulina okukoma kwaiseewo kwe kusinza obaleetera ebizibu baana bawala abali outside there that's why they are acquiring HIV in weirdest ways yageze for one night stand yamufuukira akabasa najje HIV